me now. This world is not my home. I am coming to Iba. There come and take her. Oh, so well, canon is our Iba. Oh, never to carry your souls. Oh, say, I like you, you be a Yamanaga. This world is not my home. I'm just passing through. Ojapi chegueira. Ocusinda pula kumbala. Bible
okiwulidde olunaku lumu maaso ga katonda kusu gibanga emyaka lukumi mu maaso ga katonda ani alaweza emyaka lukumi kusu emyaka lukumi maaso ga katonda lwe lunaku lumu kusiku era yesu yagamba bwati tinyenda mangu mangu immediate I'm coming back soon and very soon soon and very soon kalita akubuze tuimba akalala wati soon and very soon we are going to see the king soon and very soon we are going to see the king soon and very soon we are going to see the king hallelujah ayamba agagawaza nga sinaba agagawala kubiikiriza
paka paka. Bale wo sababu wo utaka. Ene sisi ya kuwati wanu mithari ujibari wangi wana kwena je. This was not my home. This is not our home. We have our original home. Tuina tetuaba. Tetuaba musimuro. No, waliwa tetuaba. Tetukulete tugenda. Banyo wakenda yeyo. Aboko ka. Aba kita kusukua mula kuzi wawo. Nemane kachwa ite chibi. Evi suwizo. Bile sabato kwa katonda. Biku wabe plani ya kumina bizo. Kumine. Hebrews, kumine. Kukiriza, nga tewawe ya dualbi asu vizibwa. Na ye nga babiri ngelila wala, era nga babira musa. Era batura nga bagenyi, era nga batambuze kunsi. Kubanga, abogera webatyo bolesa nga banoonya ensi ey'obutaka. Era ensinga bajjukira ensi eri gye baavaamu bandibadde n'ebbanga okuddayo. Naye kaakano beegomba ensi esinga obulungi yeey'omuggulu. Katonda kyava olimu okwatibwa ensonyi ku lwabo okuyitibwa nga Katonda waabwe kubanga yabateekateekera ekibuga. Wow! Ulira, wote yosuma, beple niso kumi na muta unyo nisoko lona otuwe kumi na sato ulire. Awamu na waliko, abantu bibaba subiza, uluwa kukira, neba kiliza, abamu neba miya mako, abati bali ya mako. Elemen, abamu na, baki ya mbisubizo, elemba abamu, bali na ingele wana munda binu wawo. Bali ya mbamu, bata nisa ungila musaku, bebe bata bifuta. I'm a child of God. Since I'm
ya kwasitela gamba sinza kuswaza katonda wangu ne mukama wangu kati katonda agamba ndala tanswaza ne banesiga nange ngenda kumetegekera mu nagamba kambetegekere ngenda kukola ekibuga ekibuga kyabwe ekiraka kive mu kukike machana bayimire mu katonda kanka bayimire Muchas gracias.